teme die tazikiriza mulembe ngata sose kulabula ejineno era bula eliena ulira mukama katonda kuva kulu benyeme die tazikiriza mulembe ngata sose kulabula ejineno era bula eliena ulira mukama katonda kuva kulu benyeme die tazikiriza mulembe ngata sose kulabula. Kanebaze mukama katonda atutuusiza ku lunaku lwaleero nga tuli balamu. Lunaku lukulu eri ensi yonna naye simanyi oba neri katonda lukulu. Ekitongole gyonna balaba nga yakifiiro owoni ensonga eyo. Akati wano baali bamulaga amazima gayuka. Olowooza nti aneewuunya naye yatondya kyayogera. Yagamba bw'ati. Naye n'addamu n'abagamba nti. Atya. Temula babi no byonna. Mazima mbagamba nti wali sigala wano jinja eliri kunguru ku jinja eritalisuliwa wansi. Owulira. Ate emitima gyabwe ne gifootuukirira. Kunyume ne yenkanira. Laba ejinja lyonka lyokka. Mayinja abiri gamalako ekiso. Obunene n'obuwanvu. Naye uya mukama anyomye obunyomi. Temula babi no byonna. Amayumba ejinja lino temuli yaba. Naishina wali chime chona. Wanu biyo muna babi na hii. Nigenda kusuri wa. Tuwali wanjinja na hili mwiri wa kunguru kwa ni nani. Ukusinza kubijia. Kuhishi la hili. Ukufuwa mwenye mye. Chigambo changu. Ntalu zijia. Ziri kumkumone nyumbe ili yona. Niyeba kakutaka. Nakati na batumi. Yeba hafaba gama bati. Una ulinyolo kusatu. Boyali atunde kulusozo uwa zaituni. Abayigirizwa ne bajja gyali kyama ne bagamba nti tubuulire bino we biribeerera kimu n'akabonero ak'okujjako bwe kaliba kyakubiri n'ak'emirembe gino okugwawo kyakusatu ebibuuzo bisatu byekwata ku mutima gw'abatumi ne bagamba nti ffe katugende tumubuuze munyini ennyumba yenkanidde wano atambula mpola mpola magenda ku nsonzi Sinai no Zaituni yabira yani ani aunga balaba banja kwa wa mwe batu kabaga mabatia sama abayigirizwa ne bajja gyali kyama kyama ne bagamba nti tubulire bino we biriberera kubanga munange nga bwo yoge tutibbe n'akabonero ak'okujjako we kaliba kyakubiri n'ake mirembe gino okugwawo basababu bubonero mukama waffe tiyabama bubonero obwo wulirisa njogera naawe onaku lwaleero luno n'ozogera nange yava atandika okubaddamu atya oli olwokuna yisa n'addamu n'abagamba nti mulabe omuntu yenna tabakyamyanga wulira kubanga bangi abalijja mu linnya lyange abagamba nti nze Masiya bali kyamya bangi. Kumanga nze muli Masiya temutegedde. Naye oli bw'alijja ne yeeyita Masiya muli mugoberera. Muli kyama ku lw'oyo ge madini agaali gagenda okufusituka mu nsi yonna. Soma. Muli wulira entalo ne tutumuli entalo. Bijja kubeerawo. Mulabe temweraliikiriranga. Mwabange temweraliikirira mbalabula. Kubanga tebirire makubaawo okiwulira naye enkomerero ng'ekyali ng'ekyali kali bakabone akalaga nti yes yenjogedde birina okutuukirira kubanga eggwanga liritabaala eggwanga ekyali tekibangawo ne kabaka alitabaala kabaka ekyali tekibangawo walibaawo enjala n'ebikankano mu bifo ebitali bimu simanyi owulira naye ebyo weruberebere lw'okulumwa wulira okuva ku lubereberye omugo gwa Katonda okukuba Isirayiri ng'asobezza omugo gwe guno enjala endwadde entalo yali nga kibooko yali Katonda eri Isirayiri enjala yagwanga mu nsi kubanga obujimu bwali bwe buli batandise okubakula entalo n'amawanga ne gatandika okugikuba Isirayiri n'ebeera mu bubi endwadde ne ziyiika ezakawumpuli zitawonyezeka owulira n'ozogera nange ekyokusatu ki
Omulia. Enjala, entalo, nendwali. Ebya gamba, batume bokabi bama, nibayasi galanga babi manyi. Ilanga babi tege doko vokumoka mwafu. Walebya tu sechisa nibiba hawo. Yes. Nye tege ranti. Bari bama zoku bitege ya. Yena mmasu. Na hebyo, weruwelewele wakurumwa. Ibali bawayo mwe, mubonya wanyezewe. Bali bata, namwe muri chaibwa mwanga gona, ukubala angeli nyali ya. Linya, choka, choka, choka. Kubala angeli nya. Teri chila. Muri chaibwa mwanga gona. Entalo ziru wako kuluwa mwe. Bali bayi ganya unsiyo na. Ukubala angeli nyali ya. Kubanga baamu gana. Eh? Uli ya leto buloko zi tibamu tegeira. Kukwata mazari wa. Ngaba ula waka kati. Watugarimu. Gozo gena nangi. Tugela chie ngamba. Na yoka gamba wati. Mm-hmm. Nure kumi. Mm-hmm. Vilebio banja bali ya sitara. Mm-hmm. Bali wangana yo. Bokana boka, bokana boka. Uluka kati mkama asude wakati boka na boka. Wakubagane batingane. Eno watina na batume. Nebi intuibla nebiono neka. Nechi yumba nechimenyeka. Wali chibabade batendezi. Soma. Neba nabibanji abobulimba. Balija. Bali chamia banji. Ekinde chitiba nabbi. Ye muntu ye furo kubantiki. Hamanyi katonda. Na yogele vya katonda. Nga atari imba. Mwje. Mtuwale. Ye. Mtuwale chama gero cha mwe. Ona. Mwje mtuwale chama gero cha mwe. Mfune obugaga. Mwje kufune obugaga. Era. Mwje kukola. Mwje kuzima mayumba. Era bintu bila bingi nyo. Mwje kubifuna. Mwje nyali ya kusto wafwe. Wala abo banami babo imba. Bani boga kuchiba tamanyi katuona wawana. Anawa. Katuna kuya we nyumba. Nani kuya wa mtu kaneva mugune kakusi. Zine zangi. Mkwa wakazi na milimo. Nengule mtuka yangi. Nengi ilao. Sigama anga konti katuna ya mpande mtuka. Neda. Mikono yangi. Na wala wewati. Mali wanabaina mtuka. Uli ya jigambeche. Bwani ya yitaba nabi okulagula ebitajja kubeerawo. Mapasta banji balimbi abantu. Obukadi n'obukadi. Uli yesonge. Amadini gateesewa amazaalibwa. Ani yazaala. Mwakira wa ani yazaalibwa omulala. Ali mu Bayibuli omu. Nsoma Bayibuli. Okuva ku lubiri n'okusawa. Sabanga kwa kuja kwa mkama ufa Isa Masiya. Yazali wa mchilalo. Uwulia. Na watu wa wanga na mana wange mayanja angezi mwisraeli. Tuwa tuka uwe chifuwe cho mkama ufa yazali. Tuwa sokila kunyumba ya Mariamu. Netutuka ku. Webaza ya wenye mchilalo. Walunji nyo batukuza walunji nyo. Wali wabakazi wabakulu wakade nyo babitiba. Wabanilizanga baju desanyu. Ngawana kitiba cho wakatonda. Uli yesongeyo. Ate yomulala. Ani. Teri. Eye ulira. Ani kubakwa tu ya mazari. Mbaibuli mwundi gizi. Ya kwa atu ya mazari. Situ kwa ta mazari mwa gaguni yaani. Nga waga kwa ta mungirichi. Tuina bantu wakumu mbaibuli mwuna mazari. Basa mwiri. Basa msoni. Bani barame kabona. Titu la wanga kumundu kubakwa tu ya mazari. Nye ulira, ulira mganda wange. Kakati watu imiride, ensoro yona kati ya liko kawa. Okusokela darende uwe, wagena kondita no mwana wange. Ila wekiri. Uli ensonge, yembuzi wetu wetu me, endika wetu, atutuwala. Yungu ne gamati munange, mwete kete kerebiso, yemitoji afujige na kufuwa kwa. Maganda bange wenjogera kakati enseri wakati mububi eri mubera likirwa abantu bajja kufwa ebisoro bifwe ebinyonyi bifwe ne buli kimu kyonna nga si soleze zibata si binyonyi yogenda kutta abantu abo si buli kimu kyonna kigenda wabula omuntu n'omuntu nakuzitandisa okwera likiriza abantu batandisa okwera likiriza. Atuwa mga kakati yu ni mtani ziyo kuwa mbabana. Yu kuwa mtu nambula.
na kama tumetuwe senti haa suwani mpise yata mtu mtukubange neda owe mbuzi owe nti owe ndiga owe mbizi na yomu sango gokuta kule kumuntu mkama fi ya gama nti totanga gama mtu te ya gama nsoro nti totanga ya gama mtu totanga mtu munu totanga chigambani totanga mkama ya chigambani kuta chiki ya gamba baku bechifwana nyi eche nyama yente yati wanachi ni mkubani nduru yobe nangolo uzanti nyumba obalu sozi e nyama ente bikumi na bikumi nyama ili yao weti katunda yeji tutatia vamana ikabashize ni watu wale visambi ni mito nebi bonge ni watu wala muguru meyulira nibate bisolivyo nibate mkwano kwavyo nibikaba ngateba manyinti msango ili katunda wanzi tilachi Krismasi chichi chichi ni wakati chija nata yanga kunyama ule nsongei nsula nizifwa ebuluda nuluda nizikwena mubutali nembwa awamu na abantu wala yinsonge nuzogena nangi Desemba avili mutanu ya kugama nti umana waka nori ya zariwa ya nema mkwati ya mzariwa yaani wachisoma wamu vya wandijiwa mbako lachi mbaiburi munu chiche chakorua nga zari dwa bamalaya batungi sizengo ye ebitete ye misitari jiri yeri waguru bali kutungi sizengo ye okuitwa obukunya boba nyinyi abakazi bachorese obatete yibuli yeyo abasaje nawo bebati niranga vwiri no kama ati banange chichi bagala nya abantu bafwe baba jeke mvwiri tobira bakonjogera bulimba ya kugama nti okwatena kuza Christmas yani mukama fwe bali jari ali kubuza ani yakugama nti ngwatena kuza Christmas ani omulago waraba Nabi ya chogela obani. Nabi ya chogela ntumo mbikole. Awe wali wa mutawana. Wali wa okukankana. Jekuli. Yemikankana mifuwe bitalibi mu. Aba ntubali ye gombo kufwa. Nenga no kufwa kubaduka. Aba ntubali ye gombo. Agasozi aganele gabagweko. Nganesozi ligamanti afe. Tetuala agiru wakota muntu. Yemitimi nini jibagweko. Ama inje na buli kimu kyonna kibagweke motoka emutomere kwole motoka wadeba wandeteba ko bridge egenda kubira ko bridge obayange obaya muntu mulala sigenda kota muntu maganda bange bantu bannange muri mulunaku olwo kuzikiriza ebisolo ebinyunyi omulira wali we dini nkale gamanti embizi nkafu ini nene embizi efudde Efuini de wamu nente. Efuini de wamu nembuzi. Nenkoko. Uwule nsongeye. Ukwano kwa angoli genda wa. Bible yino toi nitakunda gamunu nakuru wakuzari wa. Kwa mkamu wangeisa Masiya. Wasajia watungisi zengo ye. Watungisa ba maraya. Nata kuja mkazi we. Uwulila. Ulo ufumbo bufudi. Buzi mungu kutaba katabuka. Nevi ntuwebila binji. Embaga ezitekebwa abantu. Oli esongeyo. Ente eri kubuuza wanzitirachi. Lwaki wanfula sadaka? Lwaki wanfula sadaka? Embizi ne gamanti nze manchi awa. Naye nze naona kwolwo. Naye mwe mugene mufira mwafu. Oli esongeyo. Nogala nkyo kitegeeze. Kitegeeze. Embizi etejja kufa leero. Okujja ka abatamivu abali kumabba. Abatamivu abali kumabali yao. Agama ati haba haba bali ante. Fuwafe tugenda kulia mbizi. Nibadile mbizi. Nibajiri ya. Nibadile mbizi. Nibadile mbizi. Nibadile mbizi. Nibadile mpeno neri hile. Obanga tebagala kulia mbizi balikeyo. Nibadile mbizi wa luwabu batukufu wa kusinge mbizi. Enyumbu weziri. Mkusesi mgana. Chienku agaiza wenenye. Odeli mkama. Mwedele mkama nange nanda jimuni. Mwayo gira mkama. Ndi mganda wu.
muvu wakati mkwa ukane iba ukanya uya ukanya iba vuemu mihebika ati ati ganuma wanga ati mnyobia abufuzi ati mnyobia dini dini mwuri chimu na chiba ukanya mtu katunda chata teka nga wo mkamafu ya teka wo mwana we mwana we mwaka chivuwa mkamaka mwana wakatunda chorinua kugobirira nagari chochitigiri chorinua kugobirira na yewe vyo mwana wako natumifu wako mwoteka uku bintu ya mwabaju de daimoni nemi zimu yomulio kama sinza evitali katuno umesango jeguli matigeza yenkome ya neti lako enjiye no jemburi ya yenkome yu nyakari chochitige hivi uli ya baibuli chie gamba matayo avini mwenya yu nyo soka nisa nafuru mamu yekaru yalinga atambula abayigirizwa ne bajjo okumulaga amazimba ge yekaalu olira ayina damu n'abagamba nti temulaba bino byonna mazima mbagamba nti tewali sigala wano jinja eri kungulu ku jinja omwana wa Katonda nga yayogera mu buyinza obwa Katonda gena mu maaso bwe yali atudde ku lusozo lwa Zeituni abayigiriza ne bajja gyali kyama ne bagamba nti tubulire bino webirebelera omwa Katonda bwagulire ekigambo kya Katonda kimunuma emitima gyabwe ne gyobaluma kunaku lwa Pentekonte emitima gyabwe gyabaluma abaliwo emiliyoni emiliyoni z'abantu ne bagamba Petero n'abatuma abalanti abasajja oluganda tunakola tutya kaddamu nga kamima n'okumima nti mwenenye mulokolebwe ye bwakasoma akantu ako nyokola ebyabatume esula miri kwa watu mesura biri kwenyeli asatu mmokaga soma kale mazima bamanye nyumba yone ya Isirayiri nti tunda ya mufulamo kama era Masiya yiso yogwe mwako merela ololeru naku mkama wafu ya subiza haba tume haba mkiriza wani mwoku sigara voka ngabula wa Petro beyega na mkama wafu mnundi ya satu kulira kakati ya imiride kubanga mazo kujulumu ya mtukufu. Ya imiride mkumi ni mkumi zaba ntu. Ulire bigambo vye. Agamba bwati. Soma. Kale mazima bamanye. Inyumba yonaye ya Isirayiri. Kikatonda ya mufulamo kama. Era Masiya. Yiso yo. Gwe mwako melela. Ulira. No obufumu. Kuna mwenye na mwenye omu ntu. Yaja kuna kula Pentekonte. Wanumuyo omuyo mtukufu ya yiki. Uyayika. Bona bona. Mbadu kamisindo kugenda. Mnyumba ya. Yalimu abatumi. Ngabacha. Abafalisa yu kubakura akabi. Bona bona baduka. Ngatibafu ayo. Ngabasa mali ride. Nibagena kunyumbe. Agami atia. Kale mazima bamanye. Nyumba yone ya Isirayiri. Kikatonda ya mufulamo kama era Masiya. Yiso yo. Gumwako melela. Yeso yuwe mwako mina abataka kwata nyundo abataka kwata jinja abataka kwata bona bona abagambye we mwako mina na yazuki dekati yagezechi soma awe bawulire ebyo mitima jawe ne jibaluma ebagamba Petro na abatuma abalalanti abasajja bo Luganda tunakola tutya soma Petro na abagamba nti mwenenye mubatizibwe ngakamima nokumima mubatizibwe buli muntu mumwe okugira ki okuyingira mu linya Isa Masiya okuyingira mu linya ya Isa Masiya bwabagana bwabakomerera mwana wa Katonda omulamu yaleta okununula ensi yona buli gwanga buli muntu yena mukiza alemo okubula naye abere n'obulamu obutagwawo soma mulinyele Isa Masiya mwakomerera munawe bwekirabo akanzire mu lwasa tumwe munana Petro nabagamba nti mwenenye mubatizibwe buli muntu mumwe okuyingira mu linya lya Isa Masiya okujibwako ebibi byammwe munawe bwekirabo gwe mwoyo mutukuvu kubanga okusuubizibwa kwammwe abali mu maaso gange obuyinza bw'omwana we kugenda kumala kensi kubanga aleso obulamu obutagwawo eri buli muntu yena mukiriza alemu okubula naye abeene obulamu obutagwawo bona bona bagenda kusunyibwa
ekibi kya Adamu. Bonna bagenda kusaasirwa batukuzibwe n'ekigambo kye. Obatukuze mu mazima kubanga ekigambo kyo ge mazima. Buli amukkiriza alemu okubula. Naye abe n'obulamu omutaggwawo. Mulinnya lya Isa Masiya. Era n'abategeeza mu bigambo ebirala bingi. Wulira. N'ababuulirira ng'agamba nti. Yali omuti yeegaana mukama waffe emirundi esatu. Kati wulira. Niwe bw'amaanyi. Omwoyo omutukuvu bani mani okunja kumwe. Munaabanga abajulira bange. Wano mu Yerusaalemi. Owulira ensonga eyo. Ne mu mawanga goona. Genda kuba abajulira bange. Owulira ensonga eyo. Soma. Era n'abategeeza mu bigambo ebirala bingi. Matya. N'ababuulira ng'agamba nti. Mulokolebwe mirembe gino egyakyama. Olwedde egyakyama tegyalina mutuku. N'ebifaananyi ebityo amadi enki gaakola byonna. Byonna ebyabafuula abakafiiri. Era bonna baafiira mu bibi byabwe. Kati laba buno obwali obunaku ennyo bwe yalondalonda. Laba baatula ebigambo eby'omwoyo omutukuvu ng'ajjudde wakati mu bo. Ebyakankanya abantu enkumi n'enkumi. Laba ekyaddirira kyali kye. Abakkiriza ekigambo kye ne babatizibwa. Ne bongerwako ku lunaku luli abantu ng'enkumi ssatu. Ng'enkumi ssatu. Ne bongerwako ku lunaku luli abantu ng'enkumi ssatu. Beeyunze ku mukama waffe. Baganye emisaali y'omusango ne bagamba nti bino bye batugamba abafalisaayo na kino ki ate ssabbiiti n'ebirala eyo ffe tugenze n'omusajja buno. Obuli ensonga eyo. Mbadimbula mu mazzi nga tubabasaasira. Olwo ekkanisa lwe yazaalibwa mu kibuga Yerusaalemi. Okuvaawo n'okuswa leero. Nanga kakati ne mu lukuŋŋaano egenda ani? Ne mu lukuŋŋaano. Ekawa. Okola ki? Yanguako okwenenya. Bw'owulira enjiri eno. Christmas tayina kyakugasa. Christmas musango. Christmas okuli masinga ki? Owulira ensonga eyo. Bwe mugenda okutya abantu. Okunyaga n'okukola ebintu ebitasaana. Okwonoonera. Bamalaaya nakira buli kimu kyonna kyonna. Muganda wange onoogenda wa. Ye Christmas gw'ogoberera aliwa Kristo wammwe aluwa. Ali ludda wa. Muganda wange andaba. Weenenye. Christmas tayina kyenne kuyamba. Wabula ekuleetedde musango. Kuba tebeerangawo. Oba waliwo yasoma ku Bayibuli kumu abakulembeze b'enzikiriza. Mutegeeza abantu bammwe. Christmas eri ludda bwamu byawandiikibwa. Awo we wali omusango. Mu Kiswahili yanasema namna hii. Yeegaani. Ogwo musango. Kwenda mutegeere. Tuyinza kwogera kintu Bayibuli egamba nti omwongera nga kosa tomusalangamu. Tomusalangako. Ayongerako n'asalako omusango gye guli. Mwe abakulembeze b'enzikiriza mulina omusango baganda bange. Ani? Ebitiibwa byammwe biki? Eri abafuuse mu nebe bakulu b'abalokole. Bali ndoma nabo bali nga ba president balamba. Mama keso kutakuwa kiriyo na kusaga menu mweraba banange magaiza abali ku mabali nga mbadde muulira weno kolerwe yangu akoma ngo kunonya awali abana bakuna abayitu baba Masiya bakubuli ekigambo kya Katunda ekyobulamu kye kiri wali ekawanda baganda bafe bangi bali kulokolebwa badde eri mukama. Maddeeri oli muntu ne munne. Ku lw'ekyo abaagalwa onoogendawa. Nkwagala nnyo. Kkiriza mukama waffe. Tubeere baaluganda. Tuyingire mu bwakabaka bwa Katonda. Mulinnya. Mukama Katonda kuva ku lubereberye. Tazikiriza mulembe nga tasoose kulabula. Mukama Katonda kuva ku lubereberye, tazikiriza mulembe nga tasoose kulabula.